n'agolola omukono gwe ku nsi y'e Misiri. Mukama n'aleeta embuyaga ku nsi ezaava ebuvanjuba ku lunaku luli obudde okuziba n'okukya. Bwe bwakya enkya embuyaga ez'ebuvanjuba ne zireeta enzige ne zirinnya ku nsi. Mwali muwuliddeko enzige mu Uganda? Zibaddewo ebiseera ebyo nga zizze lwaki? Baana ba Katonda. Izo okwesanga gwe weka lw'omulaba okutulugunya, Katonda asobola okuleeta ekyo ery'eggwanga lyonna. Yesu yeebazibwe. Katonda bw'aba Bayibuli egamba buli akwata ku gwe akwata ku munyialiso lya Katonda. Yesu yeebazibwe. Waliwo n'olunyiri olulala wano, olunyiri lwabiri mu Bayibuli egamba etya? Mukama n'agamba Musa nti golola omukono gwo eri eggulu, ekizikiza kibeere ku nsi ey'e Misiri. Ekizikiza ekikutte. Musa n'agolola omukono gwe eri eggulu, ekizikiza ekikutte ne kiba ku nsi yonna ey'e Misiri ennaku 3. Tebaalabagananga newankubadde omuntu yenna teyagolokoka mu kifo kye ennaku 3. Naye abaana ba Isirayiri bonna baalina omusana mu nju zaabwe. Awo otegeerera Katonda mulokole wadde nga bonna bakaaba, gwe tojja kukaaba. Yesu yeebazibwe. Bayibuli egamba bonna ekizikiza ne kibakwata ennaku 3 nga bakaaba, nga buli omu talaba munne, naye ng'abaana ba Isirayiri balina omusana. Haleluya! Ekyo kyekyaviirako ku lwabiri mwenya Bayibuli egamba Falaawo n'amugamba Musa nti ke kaseera mugende muweereze Mukama Katonda wammwe. Katonda nga tannabonereza mulaba oyo, omubi tagenda kuvaako, naye tagenda mubonereza nga gw'otuddewo weebase. Yesu yeebazibwe. Tagenda kubonereza mulabe nga gw'oluganda ojja kuza bujaguza. Haleluya! Kikwetaagisa okugolokoka mu maanyi, kikwetaagisa oveeyo ogambe Mukama kino kisukkiridde, era bwe kiraasukkirira Mukama oyo w'amaanyi. Bayibuli egamba nti n'awulira okukaaba kw'abaana ba Isirayiri n'okubonyaabonya ku baali babonyaabonyezebwa, n'atuma omununuzi. Yesu yeebazibwe. Kati oyo omununuzi gwe tuwulira gwe tulaba olwaleero azze okununula, wabula ate wakyaliwo emiziziko. Omulaba agamba bino bisigala. Haleluya! Newankubadde ng'enjiri ebuulirwa, newankubadde ng'abasumba babuulira, naye omulaba asigala agamba nedda, abamu basigaze bagende, naye bano mbeetaaga. Yesu yeebazibwe. Wadde nga maama bamusabidde awonye, omulaba agamba kano akaana kankasigaze nga kalwala buli lukya. Yesu yeebazibwe. Ekyo kye tutagenda kugumiikiriza mulokole kikukakatako okusaba. Omulabe buli waalaba ng'olina gy'oweyongera wakiri ateekawo akatego eiza ku baana bo oba ku mirimu gyo, osigale ng'era ekyamugulumiza. Kati ebyo tetugenda kubikkiriza. Bayibuli egamba ekibonyoobonyo kimu kyengenda okukola Falaawo alibaleka ne mugenda. Bw'ati bw'ayogera Mukama. Yesu yeebazibwe. Era njagala okugamba Mukama yakola ekibonyoobonyo ekyasembayo, Falaawo n'aleka abaana ba Isirayiri okugenda. Njagala okugamba eyo essaala yo gy'osaba mulokole egenda kuwanulayo Katonda ku nnamulondo ye. Ate alwanagane n'eki kibadde kikufuukidde ekizibu. Ate ffenna omulabe tatukuba mu nkuba y'emu. Omulala ayinza muleetera kirwadde, omulala n'amuleetera kyoyo nga kimutabukira. Bw'olyawo ng'olaba kijja, weebase kijja. Haleluya! Kirina agaala ng'agaligonya. Haleluya! nga kikulumbye. Buli omu amulumba mu ngeri ye. Yesu yeebazibwe. Ekyo nga tonnaba kugolokoka, togenda kukiwona. Ate ng'omulaba asigala agamba bonna bajje, bonna bateekeddwa okukaaba. Haleluya! Kati gwe kukulwanako kwe kugenda okwongerayo olutalo okuluwangula, oba gwe okuwangulwa. Mulokole. Manyi ng'abalokole tetusobola kulogebwa bwe tubanga tuli ne Katonda. Ekyo kimanyi? Naye okimanyi nti omulogo asobola okuloga omulokole n'afa? Wange lwaki ate oyo afa?
kubanga munafu. Mulokole bw'oba tosaba omulaba agenda kukuloga ofe. Yesu yebaze. Ate omulala ojja kusaba endwadde ziwone akuloga oyavuwale. Yesu yebaze. Kimanyi nga n'obwavu babuloga. Gamba tajja kubaako kakwataku, tajja kubaako kakufuna, muleke abeereyo mu kanisa asabe, naye tajja kubaako weyeeyongera. Mulokole gwe n'osigala ogaye twebaza Mukama kubanga atuwadde obulamu era n'olwaleero tukomyewo okumusinza. Haleluya! Endulu n'evuga naye ng'ewaka teri kakulya. Haleluya! Nga teri kakulya. Kituufu has given you life, but there are some things are missing. Yesu yebazibwe wakyaliwo ebibanja. Baana beetaaga kusoma tewali naye obulamu obulina. Ekyo omulabe kyayagala genda oweereze Katonda kituufu obulamu olwanya nnyo tokyasobola kulwala naye tobaako kyokwatako. Sente tewali, mirembe tewali. Lwamusente ate omulabe alina obukodyo bungi ayinza okuba nga sente weziri ewaka amakani gagaana. Talo nulubanga lutalo omukyala alaba mwami nga mulabe we naye nga balokole bakkiriza Katonda eyatonda eggulu n'ensi. Ekyo omulaba agamba kale lunanga mwewaana nnyo mumuweereza n'esente muzifunye kati ewaka tewalina kubaawo mirembe. Mulokole tetulina kuddirira, tetulina kunafuwa. Bayibuli eyogera etya? Bikula Matayo essula 11. Matayo essula 11 olunyiriri lwa 12. Bayibuli egamba etya? Okuva ku biro bya Yokaana Omubatiza okutuusa leero obwakabaka obw'omu ggulu buwaguzibwa n'abawaguza babunyaga lw'amaanyi. Haleluya! Kitegeeza ki? Mulokole ng'okyali wano olwaleero tegeera buli byonna eby'obwakabaka nga bigenda kuva mu bwakabaka obw'omu ggulu okukuweebwa bitwalibwa n'abawaguza ababitwala babitwala n'amaanyi. Haleluya! Tewaliwo muzanyo kubanga buli kirungi kyoweetaaga si gwe wekoobera okyetaaga, n'omubi akyetaaga yeetaaga babe bakiryeko, yeetaaga babe bakifune. Kati gwe mulokole tegeera nti ensi efugibwa Setaani bw'abanga agifuga na buli ekirimu ayagala abamuweereza be baba bakitwala. Kati gwe olwaleero nga bw'olaba nti Falaawo afuga byonna n'abaana ba Katonda n'abeera nga abatulugunya mu maanyi ago gennyini g'olina okugolokokeramu ogambe Mukama ebyaffe tubyetaaga. Omulabe tateekeddwa tusuuzaako yadde akantu akatini bwe kati. Yesu yebazibwe. Mulokole n'alwana awo bw'ogamba nze kasita Mukama ampa okulya n'okunywa ebingi birijja. Okimanyi abaana ba Katonda bangi babadde ku nsi nga baweereza Katonda ne bava ku nsi nga bwe bajja wange. Omulala n'agamba nedda ffe tugenda kusanyukira mu ggulu era byonna tujja kubifuna mu ggulu. Nedda Bayibuli egambye byonna abituwaddeko obuyinza wano wennyini emirundi 10 ne mu ggulu emirundi emeka 10. Kati toganya mu bikusuuza bibyo. Gamba mugende mumuweereze naye bino bisigale. Nedda mugende mukolere Katonda naye amaka temubaamu ssanyu. Ebyo tetujja kubikkiriza olwaleero. Olugala mulokole oteekeddwa kusaba, oteekeddwa okugolokoka mu maanyi, oteekeddwa okwewaayo. Bayibuli egamba waliwo ebitavaawo awatali kusiba na kusaba. Ekyo ekyawandiikibwa n'omubi akitya era mu Bayibuli ez'ebicupuli bakisangulamu. Matayo 17:21 bakisangulamu. Yesu yebazibwe. Bakisangulamu lwaki? Kubanga waliwo ebimu by'obadde ogenda okuwangula. Kati mulokole nga tonnaba kugolokoka tegeera nti nsitudde byakulwanyisa ki ebinyongerayo ku buwanguzi bwange. Waliwo by'oteekeddwa ositula, waliwo oteekeddwa okugolokoka mu maanyi. Munnange omanyi otulo ffe tubaana tungi, ssaawa 2 twebaka ate n'azuukuka ku 3 ez'okumakya. Haleluya! Abalala bwe balwanira nga yeebase. Haleluya! abagulagulukuka mu kiro gwewubirira ng'ofuluuta eri nga beetala. Gwali olabyeko omusezi asira emisana
ate nga n'emisana baba mu kkubo nga batambula naye ekiro aba alina naye kyabala. Yesu yeebazibwe. Kati naawe alina kyobala waayo obudde ogaye nti kati buno obudde bwa Mukama, newankubadde nga bifaanana bitya, newankubadde nga nkooye, nteekeddwa okubayo n'akadde mu maaso ga Mukama. Mulokole ekyo nga tonnakikola, ogenda kulya bulungi, ogenda kutambula, naye ebirala ogenda kubisifiirwa. Omubi agamba ebyo byo nedda. Naye lwaki? Kubanga gw'onafuye. Bayibuli egamba Musa teyapowa, Musa yasigala alemerako. Musa n'agamba wadde nga byonna biriwo ebityo, ffe tugenda n'ebyaffe. Bwe kiba si bwe kityo tukyakoola Katonda. Bwe tunamukoola agenda kwongera kubonerezo, ojja kubituusaaga. Haleluya. Musa n'akoola Katonda. Musa Katonda n'agga Falaawo paka nga bonna abalesi bagenze. Yesu yeebazibwe. Naye omanya ekibaawo, mulokole omanye ate ekibaawo omulabe bw'amala n'atuta. Bikkula Bayibuli yo mu kitabo ky'Okuva essuula ya 14. Omulabe bw'amala n'atuleka, abaana ba Katonda ate tulira kisinga, kubanga kati buli kimu okifuna, sente weeziri. Ebya Katonda nedda. Okimanyi ng'olwaliro eri abaana ba Katonda abatakyayagala kusaba, kubanga ebiseera byonna bye tubadde nga tetukyasaba nga ayoola. Kati n'olwasaanaga ya Mukama abigira birinamu, kati nze nsigala kwebaza. Haleluya. Mulwaliro ekkanisa alabe mukooya. Bikkula Bayibuli olabe. Olunyiriri tutandikire ku lusooka kuva 14 kusobole okubitegeera obulungi. Mukama n'agamba Musa ng'ayogera nti bagambe abaana ba Isirayiri badde ennyuma basule mu maaso ga Pikakirosi wakati wa Migudoni n'ennyanja mu maaso ga Balizefoni, emitala weeri mu lusu mulisula ku mabbali g'ennyanja. Falaawo alibagoberera. Falaawo eri twavuddeyo yatulese. Wulira, Falaawo aliboogerako abaana ba Isirayiri nti bazingiziddwa mu nsi ey'eddungu libasibye. Nange Falaawo ndimukakanyaza omutima, alibagoberera ennyuma waabwe, nange ndyefunira ekitiibwa ku Falaawo. Sooka okomekaawo katono. Nange Falaawo ndimukakanyaza omutima, agenda kusigala ng'abagoberera, ate mmale neefunira ekitiibwa ku ye. Kitegeeza ki? Embeera newankubadde ng'olowooza muwasa bijjo n'owangula era neebanga bakuwadde omulimu. Katonda agamba omulimu guno Falaawo bw'aba taliiyo ng'agoba, oyinza okuzannyiramu, Falaawo asigaleyo ng'agoba. Haleluya. N'akakanyaza Falaawo omutima, n'asigala ng'agoberera. Katonda asobole okulaga, Bayibuli egamba nti alage amagero ge nti w'amaanyi eri Falaawo. Wulira, Bayibuli egamba etya? Ndyefunira ekitiibwa ku Falaawo ne ku ggye lye lyonna. N'Abamisiri balimanya nga nze Mukama bwe batyo bwe baakola. Olwokutaano, ne bamugamba kabaka w'e Misiri nti abantu badduse, omutima gwa Falaawo n'ogw'abaddu be ne gukyukira ku bantu, ne boogera nti kiki kino kye tukoze okuleka Isirayiri obutatuweereza? Okimanyi nga gwe wafuuka muddu eri omubi, nga gwe obadde okola buli kyokola nga mubi yafunamu. Yesu yeebazibwe. Kati olwaliro awulira omutima gumutunduga, kiki kye tukoze okuleka mulokole oyo obutatuweereza? Mulokole nga tubadde tumufunamu. Yesu yeebazibwe. Waliwo abamu ng'okola naye nga byokola waliwo afunamu gwe nga si gwe ofunamu, ofunako bukunkumuka. Yesu yeebazibwe. Kati omulaba agamba muleka nti ogenda mu bugagga obumwe, muleka tutandika bizinesi eyiye. Haleluya. Ekyo olwaleero omulabe taba musanyufu. Kiki kye tukoze kino okuleka Abayisirayiri obutatuweereza? Mulokole wulira olw'omukaaga. N'ateekateeka eggaali lye n'atwala abaddu be
wamu naye n'atwala amagaali 600 amalonde n'amagaali gonna ag'Emisiri n'abaami okubeera ku go gonna. Mukama n'akakkanyaza omutima gwa Falaawo kabaka w'Emisiri n'agoberera abaana ba Isirayiri, kubanga abaana ba Isirayiri baafuluma n'okwewaana. Wulira mulokole, baafuluma n'okwewaana, bamanyi tuwangudde. Era ntera okuwulira nga muyimba buyimba tuwangudde emme, tuwangudde emme, tuwangudde emme, tuwangudde emme. Okimanyi okwo okuwangula kw'olwana nga weewaana olowooza mbu omulabe yeebase. Ani yakugambako ngu sitaani afa? Tefa, asigala agamba no. Lwaki ddala tumulese okugenda? Yesu yeebazibwe. Lwaki tumulese okugenda? Baafuluma n'okwewaana n'omulaba asigala awoominga, ayongera ku gye. Libadde lirumba n'agamba no, kati tuteekeddwa okubanona okubazalwa mpaka olyeno olwewaana. Mukama yampadde emmotoka. Omulaba agamba nino gisiraanya. Ampadde amaka. Omulaba agamba kale agafune naye tebajja kubeera mu mirembe. Wakiri banaalwananga buli lunaku. Tebajja kuzaala. Haleluya. Tebagenda kale ennyumba bagiina naye babulwa ekyokulya mu nnyumba yaabwe. Omanyi bwe kiruma ng'ennyumba ogiina topangisa naye ng'ekyokulya kibeere ku byambi. Haleluya. Ebyo omulabi byasanyukira. Gwe bw'ofuluma n'okwewaana Mukama yampadde ekyawagiro, yampadde amaka. Nedda teyeebase, tafudde. Babanga Mukama yakuggyeyo eri, tegeera nti olutalo lusigadde lukyaliwo. Bayibuli egamba byattu byakuwaguza kulwana. Haleluya. Kati gwe mulokole ng'okyali mu nsi eno ey'abalamu, eno ey'abantu abatambuza ebigere, njagala okugamba omubi tafanga, sigala ng'olwana. Tulira kisinga bangi bamaze okubasabye n'asiiba anoonya mbaga ebyewo. Haleluya. Embaga olumala okubaawo n'alira kisinga nga Mukama weebale, nze nasigala kumusinza. Haleluya. Nze nasigala kusinza Mukama ate teyampa omwami. Yesu yebaze. Naye nga byabaddeyo kulukunya mu kusaba kusiiba noonya mbaga. Ani yakugamba sitaani yafa? Kale embaga wagifuna naye omwami agenda muteekamu omuze omulala. Tandika okulaba abalala nga takulabawo. Haleluya. Amanyi mukyalo wawakane abo mukubo nga bamunyumira. Haleluya. Ebyo bisobola okubaawo. Owooluganda ekyo kyofunye omukyalo liyayimanaga kyofunye musaala kikuume naki saba mulokolere ebyaffe ebyo. Tuganya mu bikusuuza ekyo Katonda kyakuteekedde. Tuganya mu bikulemesa kutuuka gy'olaga, kubanga Katonda ali wamu naawe okutuusa gy'olaga. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, amiina. Haleluya. Sisobola Mukama, sisobola Mukama gwansobozesa. Mukama